You dream people stealing or whatever you have. And that is what has happened in your life. You have nothing completely. Amanya gange nze Mulungi Esther. My name is Mulungi Esther. And whatever the man of God is saying is surely correct. Now with this you have anger. And say, God, what did I do to you? But I see even people who I look better than them, but they have money. That is so true, man of God. What can a human being do to get money? Above all, you are today free. The thieves are gone. Amanya gange nze Mulungi Esther. I'm called Mulungi Esther. Ganviridde Mukono. From Mukono. Njagala okukakasa obunabbi nti n'omusajja wa Katonda kye waŋŋambye kituufu mu bunabbi. To confirm this prophecy that man of God what he told me is very true. Ndoota nga banzibyeko ensawo yange nga mulimu ssente nnyingi, essimu. Ndoota nga babbye engatto zange ennungi, oli najja n'anteerawo ebigatto ebibi oba ebisiripa ebibi. I dream when they've stolen my bag and in this bag there is too much money. I also dream seeing people stealing my nice shoes. Someone comes and puts old shoes or old slippers for me. Era ne mu buliwo bwe kityo bwe kiri. And physically that is how it is. Mbadde nga nyiza okuba ntambula mu kibuga. Sometimes when I'm walking in the city, a thief comes na snatching away my bag. A thief comes physical and snatches away my bag. Oba amasimu. At times they are mobile phones. N'olaba ebintu byo nga bigenda bwe bati ng'omubbi abibbe naye nga tosobola kubitaasa. You see your property being taken away, stolen away by the thief, but you cannot save them. Ne mpulira nga nzijudde obusungu. I feel too much anger. Nga mpulira sina kye nnyinza kukola. Feeling that I cannot do anything. Era genze maaso n'aŋŋamba. He continued to tell me. Mikwano gyange ngenda netunuulira n'emikwano gyange nendaba nga mbasinga naye ate bo balina ssente. I always compare myself to my friends and I see that I'm more beautiful than them, but they have money. Era nga kituufu bwe kiri. And that is very true. Nina emikwano gyange gye nasoma nagyo egimu. I normally have my orgies. N'abantu benze nga nsinkana mu bulamu bw'ensi eno. And some people I always meet in this life. Mazima nga bwe ntunuulira obulamu bwabwe ne bwe bali. Looking at their life and what they are. Gandaba mbasinga. And I see that I'm more beautiful than them. Naye ng'ate nze sina kye nnina ate bo nga balina. Yet I don't have anything and they have something. Nga ne ssente bazirina. They also have money. Era nkakasa obunabbi nti kituufu musajja wa Katonda kye yagambye nti nkigamba nnyo nti no nze sina kye nnina ate nga mikwano gyange ginsinga nga ndaba nandibadde ndi better than them. And I confirm the prophecy man of God told me that I always look at my friends and say, I am more beautiful than them, I should be better than them, but I see they are more better than me. Remember the woman called Naru. Nyabo. Balisalako obusazi. Jukira omukazi ayitibwa Naru. Naru is my auntie. Musajja wa Katonda kyogedde kituufu. Man of God, what you've said is very true. Naru auntie wange, senga wange. Okuva mu kiseera ekyo. Ever since that time, ebintu tebikubeereranga birungi. Things have never been good for you. Kituufu musajja wa Katonda kyoyogerako. It is true, man of God, what you're saying. Nabeeranga ne auntie wange oyo Nalu. I used to stay with my auntie Nalu. Bamuyita Nalumansi. She is called naye bamusalako Nalu. But they shortcut the name and call her Nalu. Twabeerako naye mami yali ataddewo salooni. My mom had started up a salon and we used to stay with her. N'amu-employinga. My mom employed her. Kakati nze nateranga ogenda oluusi ne mbeera naye. So I often went there and I used to stay with her. Nga ndaba ali harmless. Seeing her harmless. But she used to tell you. Naye yateranga okugamba. And tell your mom. N'agamba ne mama wo. Mama mmwe mulina abaana.
for you, you have kati children. abaana nga bano abalungi Now, like these beautiful ones. era mwe mujja kulya ebintu For you, you truly eat things. musajja wa katonda kyogera kituufu Man of God, what you're saying is kubanga true. omukyala oyo nyongedde n'okujjukira nalumansi oyo Because I have remembered that lady Nalumansi, yamuleeta mu maka gaffe nga tukyali bato era yatukuza my mom brought her. mami wange kennyini eyamuleeta My mom brought her into our home, and she's the one who took care of us when we were still young. n'atukuzanga nga waba okoze ensobi akusika amatu She used to take care of us, and whenever I could make a ng'ayogera mistake, ebigambo bingi she would ng'akubonereza she could talk too many words as she was punishing you. ng'ayinza okuvuma She could abuse you. nze nali mwana muto ebimu sikyabijjukira I nabijjukira was very young and I can't remember era others. ekintu ekyo nakyo kyandetteranga obusungu And that action also brought me anger. bwe baliba bakulyamu ebintu ndibaayo E- While they'll be eating things, all good things from you, will I be there? ebyo yabyogeranga mu ngeri y'olusaago nze nga mbita byakusaaga She used to say those words, and I thought it was a joke. musajja wa katonda kyogera ddala nkikakasa Man of God, what you're Kituufu. saying, I confirm it, it is very bwe true. twagendanga mu saluuni Whenever I could go to the saloon, ogenza omukyalira you've gone to pay her a visit, n'afumba akamere she cooks the food, n'atandika okwogera she starts talking. kale yayogeranga ebintu bingi ebiri connected to marriage She used to speak so many words connected to marriage. newunyiza nnyo kubanga anti nalmansi mbadde simusuubira I'm so surprised because I could not expect Auntie Nalumansi. ye yatukuza yajjanga ndi mu pittu She's the one who took care of us when we were still young. She came when I was in P2. yandaba nga nkula She watched me growing ne up. kaakati akyajja do ewaka I know her? Mumanyi, tomumanyi musajja wa you don't know katonda her, man of God. This is why you see the people who befriend you say, I want to be my wife. Kyova olaba omuntu yenna oba abantu abakwana ne bagamba nti njagala obe mukyala wange. They will start from there. Olutalo olutandikira awo. They get problems. Bafuna ebizibu. kituufu If it musajja wa is money, Bwe katonda ziba ssente ziggwawo. that's all. kituufu musajja wa It katonda is very true, man of I God. have never had a stable relationship in my Sibangako life mu mukwano gutebenkedde mu bulamu bwange. ndi musajja nkwana Every man who dates me, abanga akitegeeza as if he's serious, naye ogenda okulaba ng'ebizibu naye bimuyitiriddeko then you find out that he's ate too sometimes naye problematic. takudeclaringira kiki ekimuliko And sometimes he's not open to tell you what is happening to And him. what happened to the first dark man? Ki ekyatuuka ku musajja eyasooka omuddugavu? musajja wa katonda kyogedde kituufu Man of God, what you've said is very true. musajja omuddugavu oyo That dark man, namusinkana nga ndi mu senior 6 vacation I met him when I was in senior 6 vacation, era ne ndowooza and I thought nti tujja kweyongerayo mu that we maaso shall proceed in our relationship. naye bwe twayagalana But when we were in love, he was an accountant yali mubazi wa bitabo. naye n'asitaana ne ku mulimu ne bamugoba He became misfortuned and he was terminated from his work. ne ndowooza oba ebizibu biri waabwe I thought maybe the problems are in his home. nze ne mutanga So I left him. Let me pray for you. Kankusabire nnyabo. Badde abali ku layini yo bangi nnyo, naye be free in Jesus' name. Beera wa ddembe mu linnya erya Yesu. I prayed for you because I've seen an operation on your stomach. Nkusabidde kubanga ndabye okulongoosebwa ku lubuto lwo. kituufu musajja wa katonda kyogerako Man of God, what you're talking about is true. mu lumuto muno ngenda ne mpulira omuliro I feel too much heat in my stomach. n'olwaleero mbadde so uncomfortable nga ntudde wali eri nga nninda okusabirwa And while I was waiting to be prayed era for, I obwedda was neekyusa nga so ŋŋamba uncomfortable. bannange mpulira bubi And I've been turning myself, telling my friends, I feel very bad. era olubuto luno luntawaanya nnyo And I omusajja wa have a katonda problem with my stomach, man of God. In the name of Jesus. Linnya erya Yesu Kristo. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. Thank you, Holy Spirit. Weebale nnyo Omwoyo Omutukuvu. Be healed in Jesus' name. Onyezebwa mu linnya erya Yesu.
You are now free. kati oli wa ddembe, Go, you'll get a good marriage genda ojja kufuna obufumbo obulungi with 3 kids. n'abaana basatu. You want only 3. Oyagala basatu bokka? Yes, that has always been my prayer. Eyo ebadde ng'essaala yange kituufu. Only 3 kids. Baana basatu bokka. You're a man of God and you have the Spirit of God. Oli musajja wa Katonda ate olina omwoyo wa Katonda oyo. Nawadde prayer line nempulira nga mpula meme yange nzijjudde amaziga nga ngamba lwaki omusajja ono abantu bamwogerako bubi. Njagala Mukama olage ensi nti ono omusajja gwe wamulonda. At least baako omuntu gw'olondayo abeere mouthpiece alage abantu nti omusajja ono ava gy'oli. Era ng'ekintu ekyo kinkwasiza ddala obusungu. While on the prayer line, I felt my soul was filled with tears, and I said, why do people speak ill about this man of God? I want you, God, to show the world that this man was chosen by you. And I said, God, at least choose somebody to be a mouthpiece, to tell people that this man comes from you. And this has really been causing me so much anger. And your dream, when you are bypassing a pool, Era n'ekirooto kyo ng'olaba oyita ku kidiba yes, ddala like this. bw'oti. Oh, God. Okukkiriza mpola mpola n'oga Katonda. Thank you, Jesus. Weebale nnyo Yesu. Musajja wa Katonda kyogera kituufu. Man of God, what you're saying is very true. Ndoota nnyo nga mpita ku kidiba I dream bypassing a pool, naye nga nzijjudde okutya kungi. but when I'm filled up with too much fear, Era njagala okukakasa obunabbi nti musajja wa Katonda kyogedde kituufu. and man of God, I want to confirm that prophecy, that what you've said is very true. So that pool, you escaped a deadly man who had a deadly disease. Kati ekidiba ekyo kitegeeza Thank you, wasimattuka Jesus. omusajja eyalina obulwadde namuzisa. Musajja wa Katonda kyogedde kituufu. Man of God, what you've said is very true. Nali nkoze business somewhere mu Walusubi, some town eri awo Walusubi. I had started up a business in a certain town called Walusubi. Yalina edduuka nga lya wholesale shop. He had a wholesale shop. Kati he used to pick on me all the time. Buli kadde yajjanga nga abaako byaŋŋamba. Naye omutima gwange ne gugaana. But my heart refused. Kati mba ndi awo, a friend of mine najja gye ndi. As I was there, mukwano gwange came to me N'angamba okimanyi nti akasajja ako kalina siriimu. and he told me, do you know that that man has HIV AIDS? Ate ow'eddibu. How about the one with a gap? Hey, oyo yali recent. Musajja wa Katonda kyogedde kituufu. Man of God, what you've said is true. Omusajja w'eddibu oyo mumanyi. I know that man with a gap in his teeth. In fact oyo yali very recent. That one is very recent. Yali azenga one of the engineers. He had come ng'omu ku bayinginiya. Nga tugezaako olwo ennyumba yaffe waaliwo enkaayana ekikomera tukimenyeeko nga tugezaako okwakoyaringa portion yaffe baneighbor gye baali batutte. We had broke down part of the fence and we were trying to acquire the other portion of the land our neighbors had taken. So he had come. Omusajja oyo yannemerako. That man persisted on me. Kati mba ntudde awo ne nzijukira n'ekirooto nga nalabye omusajja ono mu kirooto. And while I was seated there, I remembered the dream when I had seen this very man in the dream. Naye oyo mbadde simanyi nti namulwadde naye nze nga sisobola kumwagala nga ngamba you're not my type in my heart. For that one, I could not even love him. And within my heart, I used to say, gwe toli class yange, toli type yange. Tango. Weebaze Katonda nnyabo. Surely that is true. Man of God, what I you thank say you is Jesus for the gift of my life. Nkwebaza nnyo Yesu olw'ekirabo eky'obulamu bwange.